tusinzira ku lifestyle mujebaleko mugamba ki mbatumide ne mbabuuza ko muli mutya bakyali bange mwena ababeera ku lifestyle mutugoberera agamba ki muwana omuwala Mary Mary's Blog Uganda nkutumide ne nkulamusaako webale kuwasaganya bintu byo bakusubscribing abantu mulabe ku Mary's Blog yabayigize nga bakola makeup n'ebirala kakati katuandikire ku ono omwana omuwala Caritas Carios omu kuba beautiful. Omwana oyo yali beautiful nnyo mbiseera bye. Caritas Carios ono y'omu ku baana Golden Band bya recruiting 2015 n'akuba ku muziki yawo n'abanga ajjayo omutwe nebigaanamuko kaali kawala kalungi ndoza music awo kafuna bangi abakakuwana abakalemesa concentratinga nekayimako ne mayinja music naakona nga omanyi music we Uganda ya Ghana bannange n'amukonako omwana agamba wa music wabakonye kansokenzi lukate malo gendako ebulaya nkobe kucheyo naayitamu kagenda nonye kasente obulambu bwekongeje bukyukakyukamu naye munnange ebintu naye otebyamugendera nga bwe yali akyagala nibira bwe bityo naye yali yazaalako yazaalayo omwana emabega kaawo ono gwe yazadde omwana waakubiri era twagenza okukyamu wiikendi eno tugenda okukyona kulwe mande nga tukubeya ekifaananyi kya bebi nakitera ku mmeeza taata we tetumumanyi kuba kawala kalungi kalina abasajja ab'enjawulo abasobola okuba nga bakaagala cause she's beautiful taata we tetumumanyi nga bw'omanyi abaana bawana abayimbi abaana ab'obuwala naye y'omwana tumufunye ebifaananyi bye ebyo some of the pics yasobola okuba nga muzaalo ono nzaalwa ye mutundwe gye yazaalibwa gy'akulidde era bw'atyo gy'abadde nga akwasaganyiza emirimu gye najja mu music industry n'emukyamuko naiyabiyaiyaiya kawo nebigaana naasigaza linnya nti ani Caritas Carios yaliwo ku music industry akyaliwo mpolampola maybe osanga bwana amaze ebyokuzaala bino oba abamubudaabudwa bababeera ne bana asobola okubako kye bamwongerako maybe oluvannyuma n'akyusa ku bulamu maybe n'abaako bwateeka career ye naye sofa kati akyafokasinze ku kuzaala ye mwana omuwala Caritas Carios so buli awagira Caritas Carios you can shout out bagamba send some shout outs to Caritas Carios yale sweet sex musindikireko kuwaka you know omwagaliza omwana omukuza omwana we muimanyi bimukola abantu so that is it nafe tukwagaliza munnange kulika baby we bagamba kulika baby kulikira ddala nnyo okubanga yomu kuwala bali beautiful ye tosobola kumulolinga out bwabuza abana abatoto tabo abalabika obulungi Caritas Carios wa amaanyi